Atenderezwa gurumizwe oichita fetonda ne mama na mugereka aba wango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala mbasinika kitangala ndi kwagala mbasinikira kwagala ndi bomo mbasinikira bomo ndi dembe mbasinikira dembe bagomba gocha wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira malamsa zaako bachika na mwenna abampuliza mbiti bya mabenja uro twebaza kitaffe tonda ne mama na mugereka wepo ne bajaja fe mbiti bya mabenja uro nate lwakadde kano kwe tulimu akokyusibwa kwensi yaffe eyo munda wepo ne abweru katonda atudde munda mu nzala musa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so obisule muguruka oyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri ebitonde ebyekitangala ebyawamu ebimanyikiddwa nga the collective of light beings saba tukole ekikowe ekyekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gw'owulize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo era nga ekikula kyo ekya ddala omwagalwa otudde mu ggulu bazadde baffe bawanga bituukiridde mu ngeri eno ekizze kikuzaaza emirundi emingi osobole okubeera ng'ojjukira obulongo bwo obulongo bwo kye ky'okuddibwamu kubanga y'atudde mu ggulu naye watuuka wano walimbibwa ne bakulowoozesa nti okolerera ggulu nedda mukwano ekifo ky'olimu ky'olina okufuula eggulu kubanga mu obulongo bwo butudde mu ggulu era nga buli kiseera olabirirwa obutukuvu naye wajja osobole okubeera nga oyita mu adventure y'obulamu osobole okubeera nga weezuula oyambale obirungo by'obulongo bwo obutukuvu obutudde mu ggulu weewaawo bangi beemulugunya oba balina okubuusabuusa oba n'ebibuuzo eby'enjawulo nti omuntu kubanga waliwo oluusi we mbagamba nti olengera nti obeera ku kkubo buli kintu kyonna ekibeera ku kkubo ye gwa kitonda you project it naye ndowooza ngenda kufunayo kaakadde mbabuulire engeri ki wekibeera nga newankubadde tekijja kubeera kyangu nnyo okubeera nga okozesa entegeera eya ensi eya wansi okubeera ng'okitegeera naye kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tulya emmere eya muwogo ye musobole okubeera nga mutegeera tukitonda tutya nga newankubadde gyonna gy'oba ova ate libeera bbanga tewaliwo kintu kyonna naye akakunizo kano kajja katya ngenda kufunayo kaakadde bwe nnaabeera nga nnuŋŋamiziddwa omwoyo wange omutukuvu nsobole okubeera nga mbabuulira engeri we tutondamu ensi eno n'akakunizo kaayo nga newankubadde nga buli kintu kyonna mayengo tewaliwo kintu kyonna kiri solid weewaawo so ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa tuli basanyufu nnyo nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe olunaku olwaleero abaagalwa tulina okutegeera n'okumanya eri abasinga obungi nga mulina embeera ebataddemu ennaku ku lw'ebyo ebigenda mu maaso ku lw'entalo ez'enjawulo ezeeyongera okubeera nga zimeruka eri ensi yammwe naddala olutalo olwa Middle East abaagalwa kino kibawuliriza nga ebiseera ebimu nga Sengendo Nattimba efuuse ekifo ekizibu ennyo era nga mulaba nti ebintu
tebiri mu kulongo kanga we mubadde mu bisuubira. Abagalwa, tuyagala tubategeeze nti kye mwogera ddala kituufu. Ebintu byeyongedde okubeera nga bikaluba. Naye ate tuyagala tubategeeze nti tebikalubye mu nkalubo gye mubiraba mu nti bigenda kubeera nga bisigala mu mbeera y'emu akaseera konna. Nedda, tebigenda kubeera mu mbeera y'emu akaseera konna, kaseera katono. Mukitegera bagalwa. Waliwo ensonga lwaki ebintu birabika ng'ebikalubo era birabise ng'ebikalubo eri ensi yammwe. Era nga kati muyita mu kaseera akakalubo ennyo. Nga newankubadde ate ekitangaala eky'emitendera egy'ensi egya waggulu nga kyeyongera okubeera nga kyenyinyiitira n'okuyingira eri ensi yammwe. Abaagalwa, ezimu ku nsonga zino nti abaana b'abantu musobodde okubeera nga mutuuka ku bendo eryo ery'okusalawo okubeera nga muva mu bulamu obw'ensi eby'amayengo ag'ensi ega wansi nga mudda mu mayengo ag'emitendera egy'ensi egya waggulu. Mukitegera bagalwa, byonna bye mulaba mayengo. Era nga tuyina okutegera n'okumanya ku kiki ekigenda maaso. N'ebyo bye mulaba mu nsi yammwe eyawabweru, abaagalwa, biviira ddala mu nda yammwe. Kubanga muli batonzi, your co-creators. Ebyo bye mutonda mu nda yammwe bizaalibwa mu nsi eyawabweru. Nga kino kiviira ddala wa gye mutadde essira n'ebiruubirirwa byammwe ng'abantu, ng'emyoyo egitudde mu byombo eby'abantu. Abaagalwa, ekyo kye muteebereza mu bbanga ery'emitima gyammwe mwe mutudde amazima. Era mwe mutudde amaanyi aganaabayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu biro bye muzze muloootako. Era buli we munaatambulira mu bbanga ery'emitima gyammwe, ekyo kye kijja okubeera nga kizaalibwa mu nsi ey'ebikwatibwako mu timelines ezawabweru. Abaagalwa, yeno engeri ebifaananyi ebyammwe ebitudde mu nda yammwe, engeri gy'ebyebongamu wabweru wammwe. Bino biviira ddala mu mpulira zammwe, mu mibiri gwammwe ogw'obwa mukasa. Kubanga mu nda yammwe mutuddemu amaanyi ag'obwannaggwana okusobola okubeera nga mutonda ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mutonda. Oba mubimanyi oba temubimanyi, abaagalwa, yemmwe mubitonda. Mukitegera, nga we mutunuulira embeera enkakanyavu egenda maaso eri ensi yammwe, abaagalwa, mudde mu nda yammwe. Mukozese ekiragiro eky'obutukuvu obw'okwagala obutudde mu nda yammwe n'obwenkanya obutukuvu obutudde mu nda yammwe ebeere ensi yammwe eya kakati. Abaagalwa, muli b'amaanyi okusobola okubeera nga muyita amazima ago gasobole okubeera nga galinnya ku nfeete ery'obulimba obwali bw'abalinnyako. Muli b'amaanyi okusobola okubeera nga muyaniriza amayengo ag'eddembe agatudde mu nda yammwe galinnye ku nfeete eri embeera ez'akasandali n'obuvuyo obutudde ku sengendo yammwe. Abaagalwa, tubaaniriza eri obulamu obujja. Tubaaniriza eri obulamu obw'okwezza obujja. Mukitegera abaagalwa? Tetusobola kusalawo ku lwammwe nedda. Era tetusobola kubeera nga tuteekawo enkyukakyuka ku lwammwe nedda.
kubanga lino teeka ly'obutonzi okubeera nga mwesalirawo nga mmwe nga tewaliiwo muntu yenna abasaliddewo ku sengendo yammwe. Mu ngeri eno tetusobola kubeera nga tubayamba awo we tutakkirizibwa kubeera nga tubayamba. Era nga tubayambako awo wokka we mubeera mutuyise tusobole okubeera nga tubayamba. Tuli basanyufu nti bangi abatawandiise mabaluwa, abatagenze mu parliamenti oba mu bifo eby'enjawulo back to code tusobole okubeera nga tubayambako ku mutendera ogwa waggulu. Era nga tuyagala tubategeeze nti waliwo ebyombo bingi ebiri mu bwengula obw'ebifo ebituddemu entalo, ebituddemu enjala, ebituddemu embeera ez'obudde ezitali nnungi, ebyombo byetoolodde ebifo ebyo byonna. Mu ngeri eno waliwo okuyamba okw'amaanyi okuliwo kati okuviira ddala ku mutendera ogw'amayengo ne ku ttaka. Mukitegeera bagalwa, si lwakuba nti twasalawo okubeera nga tukikola, nedda lwakuba nti mwatuyita tusobole okubeera nga twenyigira mu ebyo bye mutukkiriza tusobole okubeera nga tubayambako. Abagalwa, tuli banywanyi bwammwe, we are your partners mu mayimusibwa gano, mu ddemeezi lino ery'okuyimusibwa kwa sengendo. Y'ensonga lwaki twesowolayo okusobola okubeera nga tubayambako mu ddemeezi yammwe mu ngeri ey'amayengo. Mukitegeera, kibasobosoza okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'ekiruubirwa kyammwe ekisukkulumu eky'omwoyo wammwe omutukuvu. Mukitegeera bagalwa, mu ngeri eno tubasaba muwe ekitiibwa amakubo gammwe eri abo bonna abalabikanga abali mu mbeera oba abeesanga nga bali mu mbeera ey'okubonaabona mu kadde kano. Abagalwa, tubasaba muwe ekitiibwa amakubo gammwe. Nga newankubadde ng'okozesa endaba eya sengendo Nattimba eyeetudde ku mutendera gwa wansi, ddala olaba ng'obonaabona era nga ddala embeera si nungi eri obulamu bwo. Naye tusaba ofune okutegeera n'okumanya nti kuno kubeera kusalawo. Kubeera kusalawo. Oluusi okusalawo kw'obeera osazeewo nga tokozesezza mulongo wo, nga tokozesezza mwoyo wo, nga tokozesezza kwagala. Mukitegeera? Era nga buli w'otasalirawo ng'okozesa omulongo wo, kye kikuleetera embeera ey'okwennyikira mu ndaayo. Mukitegeera bagalwa? Mugenda kudda era mugenda kuba ekkubo erinaakomyawo obwenkanya obutukuvu eri sengendo yammwe. Era nga mugenda kubeera nga mulinnya mu mikisa n'okwonyezebwa abaagala eri abo bonna abafiiriddwa ab'enganda zaabwe, abafiiriddwa amaka, abafiiriddwa obulamu bwabwe mu kutya n'enjala mu kadde kano ke mulimu, naddala mu kitundu ekya Middle East. Ekigenda maaso ku ttaka eryo abaagalwa, kyekyo ekibaddewo mu bwessedde bw'emyaka era nga kiriwo okusobola okubeera nga kiteekawo amakyusa okubeera ng'abaana b'abantu bava
mumbera na makubo ago kubona abona. Bademo makubo ago kura kuranya omoyo wabwe. Abagalo timwetaga kubera nga muita mukubona abona nedda. Musobola okula nga muita musanyu. Nga muita mu bifo ebye dembe. Nga muri mu nyama. Kasambera nga muina ekirubirwa ekyokubera nga mukulaakulana nga mudda mu ntegeere y'emitendere gya waggulu. Abagalwa, okubonaabona terina kubeera ddemeezi mu bulamu bwammwe nga mutudde ku Sengendo Nattimba nedda. Terina kubeera ddemeezi yammwe, terina kubeera kkubo lyammwe. Era temuyina kubeera nga mulitunuulira ng'embeera ey'okubeera nga mukulaakulanya ensi yammwe nedda. Naye mudde mu mitima gyammwe. Muwe ekitiibwa buli kintu kyonna okutandikira okuva eri ggwe. Mukitegera. Era nga tuyagala tubategeeze nti temuli wala na kino. Mikwano gyammwe, ab'enganda zammwe, abaagalwa bonna babeetoolodde. Era nga tusaba mukkiririze mu kino era mukikkirize nga muva mu bbanga eritudde ku nnamuziga y'omutima gwammwe. Era tusaba mufune okutegeera n'okumanya nti ebifo bingi nnyo ebitudde ku Sengendo yammwe nga bangi temuyina ndaba nungi ku kituufu ekigenda maaso mu kadde kano. Mukitegera. Naye nga newankubadde muli mu mbeera eyo tubasaba musigale mu kisa. Mukozese amaloboozi gammwe okusobola okubeera nga muwa amaanyi amalebeezi gammwe oba amakubo ge mulonzeemu. Muyimirire mu kkubo eggolokofu eryo erituufu erinaabayamba okusobola okubeera nga muyakaayakana. Abaagalwa, bintu bingi ebiri okukyusibwa mu kadde kano. Ebyo ebyali byabajjako amaanyi bye baabasomesa mu myaka enkumi n'enkumi gye muzze mutambulira mu bujjajja bwammwe. Era nga kati mu kadde kano ekitangaala kyeyongera okubeera nga kinyiyitira eri Sengendo yammwe nga kibazza mu nsi ey'emitendere gy'ensi ey'okutaano. Mukitegera abagalwa. Abagalwa, nga newankubadde ebifo bye mulimu, wandibanga waliwo bbomu ezibwatuka. Wandibanga waliwo emigemera wala egiseka. Wandibanga waliwo ebbula ly'emmere n'amazzi. Wandibanga waliwo okufiirwa kw'abaagalwa bammwe. Wandibanga waliwo akaseera abamu nga temuyina na wakwege karuba. Naye tubasaba mufune okutegeera n'okumanya era tubakakase nti temubeerangako mweka. Ab'enganda zammwe mu mwoyo ne bajjajjammwe mbw' amayembe amazadde era amalungi buli kiseera babeetoolodde. Abaagalwa, muli wano okusobola okubeera nga muyiga busukka kkubo kw'ebyo bye mulaba. Era kati mutandise okubeera nga muyiga amaanyi ag'okutonda co-creating ensi eyo gye muba mulonzeewo nga mukozesa eddembe, nga mukozesa obwetengeredde. Mukitegera, amagye ag'ekizikiza gatandise okubeera nga galaga ebyama byago. Mutandise okubeera nga mutegeera ebyo byonna ebibadde bibakwekeddwa byonna bitandise okubeera nga bireetebwa mu kitangaala. Bangi basobodde okubeera nga bayabuluza enteekateeka yaabwe mu butamanya. Mu ngeri eno, kino kiyambye bangi ababadde beebase basobole okubeera nga bazuukuka.
Nasobola okubeera nga bategeera enkola enkadde nti tebakyazikkaanya nazo era tebakyazeetaaga era tebakyazeesiga mu bulamu bwabwe. Eri abo bonna abawanirira ekitangaala ku maama wamwe Nattimba, abaagalwa, kisobosezza abasinga obungi okusobola okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya engeri we baziba bazannyirwa ku mutwe. Era bangi batandise okubeera nga bakoowoola ensi eya nnamaddala seeno ey'obulimba. Mu ngeri eno omwagalwa, tuyagala tukubuuze wa w'oli. Abaagalwa, tulaba amaanyi ag'okwagala ago agatudde mu ndaayo. Tulaba amaanyi ag'okwagala nga gayakaayakana enkumi n'enkumi ya miles okuva eri ggwe. Tulaba abaana abato nga batuddemu ekitangaala ekitudde mu mitima gyabwe. Mukitegera? Mungire ndutu ya gatu bategeze. Era tubabuuze wa jori, wa wori gwe. Tokulaba nga osalawo okusalawo okubeera nga onunula ensi yo. Nga weenunula okuva mu butamanya, nga weenunula okuva mu bubuze, osobola okubeera nga osiga ensigo ey'okwagala okutukuvu mu buli mbeera yonna, mu kifo kyonna, ku Sengendo Nattimba. Mukitegera? Mu ngeri eno, tubeebaza ku lwa kino. Tubeebaza abaagalwa. Mulimu si mwangu. Era nga tubasaba tubategeeze nti bajjajjammwe mbwa amayembe amazadde era amalungi bayimiridde wamu nammwe mu buli kifo kyonna ku mulitendera gwonna. Abaagalwa, ekitangaala weekiri kibayambako okusobola okubeera nga mudda mu myayiro egya waggulu era nga leka kibe. Sengendo Nattimba eri mu kitangaala. Mukitegera? Era nga bwe kitowe kigenda okubeera nga kiba. Tubaweereza okwagala kwaffe okutenkanika. Era nga tubeebaza nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, tubassaamu ekitiibwa okubeera nga mwajja okubeera nga muyamba. Era nga naffe tujja bayambako mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa, tubategeeza nti temuli mweka. Katonda atudde munda mufe, alamusa Katonda atudde munda mumwe akome.